بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. وبعد معاشر المؤمنين فحياكم الله وبياكم وحفظكم الله ورعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم وتقبل منا جميعا صالح الأعمال إنه ولي ذلك والقادر على أحبتي في الله. والما نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير ووفقنا الله جميعا لما يحبه ويرضى ثم رزق الله جل وعلا إبانجلنا إبانجل بدكم بك محمد صلى الله عليه وآله وسلم نكو بزنموي قبل جوك تع الله تبارك وتعالى نسأله سبحانه ثم سبع الله سبحانه وتعالى أجتو قبل إليه ila towe okubeera nti tukiyimirirako nokiteeka mu nkola. Mazala alhadithu mawsula, tukyagenda maaso biithnihi tabaraka wataala wabitawfiqihi ne risala yaffe eri mu hadithi ekikumi ejjuzo esooka mukadde waffe gye yabeeranga atutungira insha allahu tabaraka wataala. Fanahnu بعون الله تبارك وتعالى وبتوفيقه على هذا الموعد المبارك في هذه السلسلة المباركة تشاركون تغانو يفي ني أرجيك روحفر التامل ونبو وبا التامل لدكو بإذنه تبارك وتعالى كما اتفقنا لكي نأخذ كل يوم حديثا بإذنه تبارك وتعالى ونأخذ منه الفوائد ودروس بإذنه سبحانه وتعالى طالب أنتي تواندي يقوم بيوكبير أنتي تفنيو بليونكو حديث نتبيرانك تججم بإذنه جل مولا إبيوكيق بإذنه جل فعلا. واليوم إن شاء الله حديثنا اليوم والواليرو حديثي في إقامبانتي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. رواه مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. رواه مسلم. انتهى الحديث. حديث يفي بويتو نغا بويولي كيسي يتوغندو كبيران تولوالدو بإذنه تبارك وتعالى تيقسنا يو ميو على تبارك وتعالى بيانابا أتسبو السزاء كبيران تي ويرانغا تتوككو إن شاء الله جل في علا. حديثة جتتوساكو الصحابة ويجتيبوا ذو الرحمن بن صخري الدوسي رضي الله عنه رضاه المعروف بأبي هريرة أما نكدواكو إلى أبي هريرة رضي الله عنه رضاه الله بيرينغا مسيمة أغامبا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مزمن بك وعلا الله سيب ينقرني من بكي يا جامبه لا تدخل الجنة
لا تدخل الجنة تموجين داكوين جير الجنة من باب اللغوي مو مليانغو غوليمي وجا حرف النكتة ولوفانيو مالويو statement yesoka egamba la tadkhulu aljannata hatta tu'minu bagamba anti hatta harfu tufidu alghaya ekijjama sabaddo kubiranga bakitukako oba ekijja oluvanyuma kino amkulu ekikulembeddo kukitukako batekeddo kubiranga batukiriza ekize oluvanyuma lwa hatta nga olaba bagamba anti ekizolo vanyuma lwa hatta bakiyita jawabu shart ekisoose adaatu shart nti la tadkhulu aljannata abaddu tebagenda kubeeranga Allah subhanahu wa ta'ala bayingiza ejjana siba kuyingira ejjana wa hadhihi omniya likulli wahidin minna omna okubeera nti kyekiruubirirwa kyekigendeerwa ekya buli mukkiriza yenna okubeera nti Allah tabaraka wa ta'ala abiranga muyingiza ejjana mbaka ali salatu wassalam yagamba la tadkhulu aljannata temugenda kubeeranga muyingira ejjana temuli bakuyingizibwa ejjana hatta tu'minu okutuusa nga muli mwaba bakkiriza Allah okutuusa nga munywezezza obukkiriza okutuusa nga muli bakkiriza abannamaddala wala tu'minu atero obukkiriza obwo temugenda kubeera nti mububeera oba temugenda kubalibwa nti muli bakkiriza abannamaddala hatta tahabu obukkiriza obwo tebugenda kubeera nga bunywera mu bifuba byammwe mubalibweko eri Allah jalla waala nti muli ddala abamukkiriza hatta tahabu okutuusa nga waliwo okwagalana wakati wammwe waliwo omukwano obukkiriza abadde okubeera nti babutuukako n'okubalibwa eri Allah tabaraka wa ta'ala n'okutunuulirwa mu mbeera nti ddala bakkiriza eri Allah subhanahu wa ta'ala bateekeddwa okubeera nti waliwo omukwano wakati waabwe kubanga al muslimu akhul muslim omusiraamu muganda wa musiraamu munne مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد أبكري زمكوانو وقبيرانغا وكتيوا ويقولي مبكى عليه الصلاة والسلام حديث يبكو بكو اتفانني غا بفانا غنكون غو مبيري وقمو ينسون غراتشو مبكى محديثين وجتوليكا غامانتي ولا تؤمنوا حتى تحابوا temuyinza kubeera nti mubalibwa nti muli bakkiriza hatta tahabu okutuusa nga mulimu abo abalina omukwano wakati wammwe abaagalana awala adullukum ala shay abange mbalagirireyo mbabuulireko ku kintu kyonna mbeereko kyembabirako mbeereko kyembalagirira kyonna إذا فعلتموه بمنابيرا مكيكوزي تحاببتم مجندا كبيرا انتي مواغلنا مجندا كبيرا انتي وكتيوا موالوو مكوانو والوو كواغلنا ومبكى عليه الصلاة والسلام يبا جانبا بالصحابة رضوان الله عليهم أجمعين أومني أمي نقام انتي أفشوا السلام بينكم أفشوا السلام بينكم حديث ري مشتبه إمام مسلم اتيتي وصحيح مسلم حديث نتوف بإذنه تبارك وتعالى بطن الحديثين مكوزو حديث نجا ونوت فقدناه في حياتنا يبير أنجم بلنب فتريم إلا قلة وكجكو مبتون نيو الله تبارك وتعالى باساس الده نينجا فالفوائد يميجا سيجير محديثين لو تأملناها حق تأملها تبقبيرانجا تويكن نيميجا سو وطبقناه
Netubiranga mwana watu hadithe eno tujiteka munkola oboli yao tuandibadde tuwangalo kuwangalanga kujuddemu eddembe nesanyu wahakadha. Chetutunuli ya mhadithe eno mujimu kumigasa ya jirimu kwe kubira antumbaka alihi salatu wa salam yatulaga na tukakasanti janayo wejtiba Allah tabaraka wa ta'ala weri baka alihi salatu wa salam yatulaga janayo wejtiba Allah tabaraka wa ta'ala chifo Allah jalla wa ala chiyatekira tekira abakiriza echoku biyumbaka alihi salatu wa salam atulaga muhadithe eno nga atulaga mujimu kumirim mujimu kunsonga ezinza okutuso muddu okubelanga awe wa ijana yowishitibwa Allah tabaraka wa ta'ala bal okubelanti abela muabu Allah bagenda okuyingiza ijana awo tujulu kukawu terevu nga mujimu kunsonga ezinza okubelanga zitu siso muntu okubelanti Allah wakumuwa ijana mbaka nga yazituwa kwekubira nti omuddu afayo okunyweza obukkiriza kwekubira nti omuddu obukkiriza bumamira omutima gwe beranga butuulamu beranga mwana wattu taseseetuka mu kukkiriza oyo yamutonda Allah tabaraka wa ta'ala ekyo nno kyekimutuusiza ddala ku tawhid owannama ddala wabeeranga alimu abo abakkiriza Allah tabaraka wa ta'ala. Sona teda, tetuinza kubanga tubu kwa mugaso. Obukkiriza zobo mbaka alisalatu wa salam ya tulaga. Okubeera nti bunyweramu mutima gw'omuddu ne bubeeramu. Abateekeddwa okubeera nti wakati banne bawangala nabo. Nga bayambagana ku bukkiriza obwo. Buzimbirwa ku mukwano. Buzimbirwa ku kwagalana. Wakati waabwe ekyo nno era tetwerabira nti kijja kubanga kyetaagisa wakati waffe okubeera nti tusaasirigana omukwano ogwo oguzimbiddwa kusaasirigana wakati waffe dubeera ng'oboolyawo guwangaala ebbanga eddene biiznihi tabaraka wa ta'ala kubanga ekikolo kyagwo kwe guzimbiddwa kwagalana kulwa Allah subhanahu wa ta'ala alhubbu fillah nga omukwano guzimbiddwa ku ebyo Allah tabaraka wa ta'ala byagala era byasiima ekituusa abaddu mu kubeera nti obukkiriza bwabwe bunywera omukwano ne gubeerawo ombaka yatunokolerayo ku kimu ku ebyo ebikulu ennyo abaddu bye batagwanidde kubeera nga babuusa amaaso gaabwe ng'era abaatukulembera abaafuna omukisa okutunula ku mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ne bawangaalira ku lusegere lwe babeera nga baali bayitirivu ekigenze ewala okubeera nti ekkubo lino baalikwata siddala ombaka alaihi salatu wassalam bassahaba olw'okuwankirawankira kwabwe okubeera nti ejjana baagiwankirawankira ekigenze ewala obutafaanaganako ngaffe olwaleero ombaka alaihi salatu wassalam wakati mukubabuuza nti awala adullukum ala shay abange mbeereko kye mbayigirizaayo kye mbalagirira kye mbabuulira mu ebyo nga idha faaltumuuhu tahababtum bwe munaabeeranga mukikoze bwe munaakiteeka mu nkola tahababtum omukwano ogugenda okubeera wakati wammwe okwagalana okugenda okubeera mu bifuba byammwe wakati wammwe kugenda kubanga kuyitirivu kusufu ombaka alayhi salatu wassalam kwe kubagamba afshu salama bainakum afshu salama bainakum muyitirize okusoolegana muyitirize okusaasaanya salamu wakati wammwe oba kiyita okubeera nti wakati wamubeeranga mutoolagana salaamu kubanga salaamu tahiyatun min indillah mubaraka tayyiba kiramusa okubeera owekitiibwa Allah waffe tabaraka wa ta'ala kyeyawumbaka Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kiraga obukulu bwa salaamu kiraga obukulu
bokwe yagalize emirembe wakati waffe newankubadde munnange qalla al'amiluna bihadha batono ababeranga batwala hadithi eno nga nkulu batono ababeranga bayimirira ku nsonga eno awamu n'obukulu bwayo eyokutolegena salam ensonga lwaki qil kigambibwa nti bassahaba wakati mukubeeranga bwe baalinga batambulanga n'omuti gwe baawuddemu oba empagi yonna bwe baddangamu okusisinkana babeeranga batoolegana salaamu olw'obukulu bw'ebyo bye baali bamaze okubeera nti bategeera ku kiramuso ekyo omubaka sallallahu alaihi wasallam kye yali amaze okubasomesaako ithan buvunaanyizibwa omukwano okubeera nti tuguzimba wakati waffe tuteekeddwa okubeera nti salaamu tugizza ku nnimi zaffe eri bannaffe ewataliwo okusosola ewataliwo okuteekawo misoso gyonna nga bwe tuwangaala olwaleero salaamu omuddu agitoolera gw'amanyi ne gw'atamanyi akendeeza ku ngoye n'atazikendeeza ayina ekirevu n'atakiina ekyo nno omubaka alayhi ssalaatu wassalaamu kyeyabeera nga atuwa tubeere nga tusaasaanya salaamu wakati waffe bwe tunaagisaasaanya omukwano gugenda kubeera nga weeguli wakati waffe obwo nno bwe bukkiriza ddala allah tabaraka wataala bw'atwetaaga okubeera nga tutambulirako era tuwangaalirako barakallahu fiikum wajazaakum llahu khayran hadithi yaffe ey'olwaliro bwetyo bwetambudde biiznihi subhanahu wataala وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا نغا نيراميدا نموي ابغوبيرا وكوبيرا انت حديثينو تو بيرانغا تجيميداكو نكوبيران توتي كامونكولا يبيومبك صلى الله عليه وسلم بيابيرانغا توتوساكو وباتو غسانا بيو نغومبك باتو لازنتي لا تدخل الجنه تتليبا كوينغيرا الجنه حتى تؤمنوا توسانغا تمازو كنيزو بوكيريزا tumaze okunyweza enzikiriza yaffe eri allah subhanahu wataala wala tuminu enzikiriza eyo tegenda kubeera ng'enywerera ddala hatta tahabu okugyako nga n'okwagalana weekuli wakati waffe ne tuyambagana mu kubeera nti tunyweza obukkiriza wakati waffe awala adullukum ala shei mbeereko kye mbalagirira idha faaltumuhu tahababitum bwe mubeera nga munaakikola munnange okwagala n'ate kugenda kweyongera wakati wammwe mbaka n'atuwa eddagala n'ekikolo nagamba afishu salaama bainakum musaasaanye salaamu wakati wammwe wabaraka llahu fiikum jazaakum llahu khayran wawaffaqa llahu ljamiica lima yuhibuhu wayarda ilaahuna walhamdu lillah